Tulina omubeezi waffe nga twagala, akira baganda baffe nga twagala. Omulungi eyeekumidde ku Wanda just ate nziremu okukwaniriza nti ogamba otya, oli otya, okola kya muwendo nnyo okubanga weekumira ku mukutu guno. Nze Simon Peter nga bulijjo, era nga olunaku olwaleero tutambuliddeko sayidi z'eno e Busukuma mu Wakiso district gye tusanze omukyala bambi n'atukwatako, esalawo okuba nti nsharinga vidiyo eno nammwe mulabe engeri gye tuyinza okumukwatirako. Omukyala ono tutegeddeko amannya ge nga ye Nakate Florence. Ono nno nga maama w'abaana 5. Tumusanze mukyala mukazi wattu alaajana olwa bbaawe okumuddukako n'amulekera abaana, nga kati akima amazzi bambi okufuna ekyokulya, era ng'amazzi agakimira bantu ba ku kyalo Busukuma. Nakate Florence, neetaaga obuyambi bannange eri buli omu andaba omulimu gw'enkola ogwo. Nange nnumizibwa okumenyeka n'ebyo ebidomola, naye nga sirina kyakukola. Maama Fiina, bapasita Ssenyonga, mutuyambe bannange, mutuwe ku buyambi naffe tubeereko ng'abantu abalala bwe babeera, kubanga n'obusobozi tebwemala bulungi. Muzeeyi wange mulwadde, yalwala, ali waka atudde takola, nze nina obafaako nti alina okufuna ekyokulya. Nina maama wange naye talina mulimu, bonna bali waka, waliwo akasozi ate nga nina obisindika, ate nga ndi bwomu n'omwana wange oyo, ate ng'alina okudda ku ssomero ne tugenda babiri, kubanga era naye abaako oyo n'omubaliya nga tewali kyakukola, olina okugaleeta kubanga abantu baba bageetaaga. Natuleeta mu kisibo nga twagala. Yo mu nnyumba maama yeebaka wansi era nga yajjuzaamu ebidomola nga w'obiraba mwatereka amazzi. Naye oyo tatukusa nga twagala. Nakate ono nno akeera ssaawa 1 ey'okumakya, era tumusanze ali mu kufulumya bidomola nga w'omulaba mu nnyumba, n'omwana we amuyambako okuggyayo eggaali. Awo maama n'atandika okusibako ebidomola okutandika okukima amazzi, kuba bakasitoma be ku kyalo babeera baagala amazzi ku ssaawa z'okumakya. Abamu ku bakulembeze ku kyalo bagamba nti taata w'abaana bano okudduka n'amuleka mu kazigo n'abaana 5, kino kyava yali yajja ku kyalo kuno okukola ku ffaamu y'omugagga, kyokka bwe baamugoba ku mulimu. Salawo okudduka ku mukyala we era teyaddamu kumuwuliza. Bagamba nti ekyalo kino abasajja bangi nnyo bakola mu fakitole, ate bwe babagoba baleka bafunyisizza abawala embuto, ate abamu nga balina abaana. Nakati n'omwana we ono batambula butambuzi okugenda okukima amazzi nga bagajja wala ddala, kuba eggaali eno munnaaye terina brakes ate n'emipiira temuli mukka. Kimusanyusera nga twagala, kwe kutuwa omukisa nga twagala. Bambi mukazi wattu akozesa amaanyi mangi okusunda bbowa, era nga n'omwana we bw'asomba ebidomola. Abasabye bambi bazira kisa yenna asobola okumuwaayo obuyambi, kuba ssente z'afuna agulako mmere ate n'atasobola nakutwala abaana be ku ssomero. Twagala, katugume emyoyo gyaffe, katutambule n'essanyu, alitutuusa ewuwe nga Lubowa. Nsaba muyambe ssenga wange ono bwe tukima naye amazzi. Abangala omukka ogwaggwamu mu maaso mu temuli. Olina okugitwalayo ne bagisiba. Ki ekyatuuka ku mupiira ggaali? Kituli ki? Alina ssente za school fees ansasulireko ku ssomero. Oyagala kubeera ki? Teacher. Bw'atuuka ku lusozi mwana wattu n'olengera embaga, mukazi wattu abeera aweekeera ku lusozi alina alabika bambi takyalina maanyi, wabula asabye abantu era okujja okumuyambako wakiri afuneyo kapiki kayinza okuwa omwana n'aleetayo omutwalo buli lunaku, naye olusozi lumukutula. Abantu bangi abaagala amazzi kyokka omwana we atuuka n'abeera nga takyasobola kumusindika. Abandaba ndi kasozi wano nsindika mazzi naye olusozi no lummenya, naye bannange buli alina kyalinawo annyambe yampeerezeeko, naye siri bulungi menyeka. Kasozi kamaanyi, amazzi tugajja wala ate nga nina okunoonya 10. Buli awulidde yenna, buli alina kyalina annyamba ampe ku buyambi. Ya mulembe nnyo okutwaliza awamu. Nze ndi wano nsomba mazzi naye nina muzeeyi wange takyakola, ali waka atudde, yeetaaga obuyambi. Baamusaba obukadde 3 okumulongoosa. Ali awo wansi tatambula, atambula tambula waka wokka, takyala, takyalina mirimu gyonna gy'akola, takyasobola, talina busobozi bwonna kati bw'asobola kukola. Ali mu kapiira. Amazzi ntambulira amatambulire n'ensalawo nsobole okuleetera abantu amazzi nsobole okufuna 10 ekyo, naye munnange akasozi ke mbeerako kamaanyi okusinziira nga nze omukazi akasindika amazzi, neetaaga obuyambi. Abaana balinga bameka? Abaana balinga nga 5, naye nga nabo beetaaga okufuna buli kimu. Batunuulira maama, maama twagala kino, naye era nga nawe tolina nnyo busobozi bumala olw'amazzi gano g'obeerako. Balimu si nnungi kubanga ye mwennyini yeerabirira abaana be. Bakitaabwe bo baasuula obusuuzi baana, naye nga maama waabwe kati yakola ki? Yayamba abaana be okubeerawo mu kusoma. Ebiseera ebisinga babagoba ebitabo, school fees. Zino ssente eziva mu mazzi tezivaayo bulungi kulabirira baana. Nga maama Fiina baatera okuyamba kuba tubawulira ng'ayamba nnyo abantu abatasobola kwetuusaako buli kimu. Tumukubira omulanga ayambe omukyalo ono kuba alina abaana 5 ate nga yekka yasobola okubatuusaako ebyetaago byonna. Oza gye baba bageetaaze kuba baagala ku sayiti, oba oli ayagala kidomola 1 oba 2 era alina okugamutuusaako wawaali. Ate oluusi bw'eba eggaali efudde atwalira mu mikono ng'egyo n'abatuusaako. Ssennyonga gy'oli yonna ng'owulira omulanga gwaffe odduukirire ku mukyalo ono asobole okuyimirizaawo abaana be basome, naye yeeyagalire mu bulamu obweyagaza ng'abalala. Asobola okutuula n'abaana be nga muzimbireyo n'akayumba nasobola okubeera. nnyo. Embeera gye tulimu eno twalina faamu neegwa. Kakati abo abazadde abamu babba baabwe baali kuno bazze kuno kukola, baamala ne bagenda ne baleka kuno abaana, era omujjuzo gw'abaana abatasoma mungi. Kakati amasomero agaliko aga gavumenti, abakyala bano obusobozi tebabalina, batuukayo era bagamba bya gavumenti, era osanga ng'alina akasente akatono k'owaayo ate akasala abakyala ke batalina. Gayambe ku kitaawe, gayambe ku maama we, obuzibu ne bujja bagira. Kiri nti kaakati abakyala ewaffe babonaabona nnyo okusinga, kubanga gyakoma okubonaabona n'abaana kwe kubonaabona kwabwe. So tusaba abantu abalina ku busobozi bajje bayambe ku bakyala ng'abo be mulabyeko ku TV, mulimu n'abalala abatagenzeeko, naye kaakati bano balaze nti obwetaavu bw'amaanyi. Omukulu nga Pastor Tom alina ku busobozi obusobola okuyamba ku bakyala bano. Ow'abaana abataano yafiibwako bba neiba wange, era nze mbadde muyambako ebiseera ebisinga, naye nange natuuka ne nnemererwa. Nange siri bulungi nnyo kuba nange ninawo mulekwa gwe nnyamba awaka, ate nange nina abaana nga 7. Kati omukyala awo abonaabona awo nga omulabi wannyonnyodde obuzibu bwe n'ennamba ey'essimu gy'awaddeyo. Byekikwatako be tulaba ku TV bamaama Fiina ne banne abalala ba pastors muyambe omukyalo oyo. Ate kyetubadde tusaba abasajja abasinga bajja okukola kuno ku kyalo ne baleka abakazi nga babazaddemu abaana bali ku kino. Singa tufuna omuzira kisa n'ajja n'agulayo 5 ku 100 ne bakutulakutulamu abantu awo ne tubanga tubateeka awo ne bazimba ne bakuumirawo obulamu bwabwe, kubanga abasajja abamu nga omanyi ebyalaavu tebaalaga kakyala tebasobola kubabuulira wavaawa. Bwe buzibu bwe tulina ku kyalo kyaffe kino. Ate ne faamu yaffe yaggala, abakyalo baakolanga mu faamu, sente zaabwe zaaliibwa omwaka oguwedde za myezi 7. Ffenna abaali bakolayo baatulya sente. Tulina omubeezi waffe nga twagala, akira baganda baffe nga twagala. Kale nno muzira kisanga oli eyo osobola okukwatirako omukyalo ono bambi single mother, otuyambako ne tuba nga tusobola okukyusa obulamu bw'omukyalo ono. Nga twagala kwe kutuwa omukisa, nga twagala katugume emyoyo gyaffe, katutambule n'essanyu, alitutuusa ewuwe nga twagala. Kulw'erinnya lye ery'amaanyi nga twagala, tuliwangula balabe nga twagala. Kale nno tweyongerenga okuyimba nti asinze, asinze Mukama waffe nga twagala. Kale nno tweyongerenga okuyimba nti afuga, afuga mu